Emmeme gyesula n'obunuulo butyo abanywanyi nze lusubi nagikutte mu mumwa kabambagulu olwabujjeeko eddiba nange nembukeereza nkokola kabanda musoke ow'ennakifuma nze mbakubira endaala olunaku olwaleero tukyali mu katabo kaffe Basajja Mivule akakuwandikirwa Ike Mpalanyi nga ku mulundi guli twaleka Mivule akoze ebyambyone ku ssomero ayagadde okuduma abasomesa bamukutte bamunywezezza twagala tumanye byakkirawa ati munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Omulenzi bwe yalaba omukulu w'essomero ne yeesiba olukoba lwe n'amagamaga alabe awalungi ayite waadume naye tekyasoboka abasomesa baamukwata mangu ago ne bamunyweza. Mivule yali mwana nkerettanyi yateebereza engeri gye yali agenda okwesimba mu lukiiko lw'abasomesa ne bye yali agenda okuwozaayo nga tabiraba n'alowooza ku bibonerezo bye baali bagenda okumuwa mu lujjudde lw'abasomesa bonna ng'alabira ddala ajja kufa ensonyi. Vasirikirira ennyo ng'ali mu ngalo z'omusomesa eyali amunywezezza n'amugamba nti taata ssebo mukama wange nguddemu ekidumusi ssebo ndi bubi nkusaba ontwale neeteewuluze. Omusomesa kwe kugamba banne nti abange wuuno kali butemu ng'aguddemu ekidumusi ekyawakayima ansaba mutwale yeeteewuluzeeko. Ko omusomesa omwo nti Mivule oyo mukabanga kutu ekidumusi kimukwata kitya atali mukubeko amala kukuba bantu n'alyoka ategeera. Abalala kwe kuddamu nti mulaba omulenzi yeesunaasuna atyo ajja kubaddukako. Awo we yaddiramu n'eggonjebwa nti bakama bange nategedde dda bwe nzizizza omusango omunene mumusigadde okulaba kye munankolera naye bakama bange nfa siyinza kudduka ye bakama bange n'agumaza mbiro akagaali kange kali wano kale olwo nkalekera ani bwe mba nziruse. Omukulu w'essomero kwe kulagira omusomesa eyali akutte Mivule amutwale mu kiyigo amukuume. Omusomesa omulala kwe kweronda nti leka tube babiri Mivule tumulabye musajja munnaffe mulamba. Mu kugenda Mivule yagenda akwatiridde emabega nga bw'anyoola n'emimwa okulagira ddala nti yali bubi nnyo. Waliwo abaana abaali bayinikira mbubagoberera. Omusomesa kwe kubakomya mu kkubo n'abalagira okuddayo. Mivule bwe yatuuka ku muzigo empale yagirekera abasomesa ka olukoba lwe yayingira nalwo. Bwe yatuuka eyo n'aggyamu essaati n'agyesiba bulungi mu kiwato n'addira olukoba lwe ne yeenywereza ddala. Bwe waayitawo akaseera n'agenda kuba oluba olwawaawaaza n'akayuko nti bakulu munnyambe omusota guuguno gummalawo. Ne bali olwawulira eby'omusota ne bajugumira. Omu n'amagamaga ekitittiriri omulala ye yeevumba akayu adduukirire omuyizi we. Abasomesa bombi nga bamaze okuggweera mu kayu omulenzi n'atandika okubalaga essuubi ejjereere nti bassebo guugwo oguddugala basajja battu baatunula enkaliriza era gye bagamba nti ngalagirira omusota. Mivule yalaba abasomesa be omusota gwe batalaba gubatutte ebirowoozo n'ebyokudduka kwe baabyerabidde n'aduma. Abasomesa yabaleka mu kayigo nga bakanga badde n'empale ye n'emiggo. Ye bwe yadda bw'ati mu bbanga n'atyekula emisinde emizibu. Abayizi abaali awo ne bamuwerekereza enduulu. Omukulu w'essomero bwe yawulira akagugumuko n'akyusa amaaso yagaggukiza ku Mivule ng'ateredde mu kumbiro ng'olwo akamyu kadda ku bbali. Musajja wattu yakwata ku mumwa oluvannyuma kwe kugamba banne nti bannange tuli mu kabi embira ezo omwana oyo zaaliko bwe yeetunga ku muti bajjawo kuzinga ŋŋamba ate bano bagenze kumuggyamu ngoye zonna sirabye ngadduse obukunya. Ko banne nti nedda wansi abaddeyo olugoye. Abasomesa abaatwala Mivule badda bakotesa emitwe ng'endiga etenda enkuba nga n'engeri omulenzi gye yabadduseeko bagiwoza nga lutabaalo okutuusa omusomesa omukyala eyavaako entabwe lwe yababuuza nti olwo empale mugimuggyemu mutya basajja battu nga
nga beewoza ng'omulenzi bwe yabasalidde ag'enkolwa n'agibalekera ng'ayingira nti naye bw'abadde agenda tagifuddeeko. Abasomesa bonna baasaakaanya nga baseka. Mivule okuddiriza ku mbiro ez'akafubutuko ze yatandikira mu kayigo ng'amaze okwevumba ekibira, era bwe yatuuka eyo ng'alaba waziyivu mu kawule nga yeesirikira, yalaba obudde bukunidde lwa sojjolimba mpola mpola okuvaayo n'okugenda ng'asalinkiriza yeebalama amaduuka g'emukono okutuusa lwe yaguka ewaabwe. Mivule mu kutuuka awaka yawuniikiriza nnyo nnyina eyali ayingiza enku mu ffumbiro. Omulenzi yali ajjudde enkwagulo, asiiwuuse akirako omuwawule, azingidde emikono mu bulago, amezeeko n'olutiko. Emitima gy'abazadde abakazi giba minafu nnyo. Zirobola olwakuba ku mwana we amaaso, enku n'azimegguza eri n'amuyita nti mwana wange obadde ki? Afaanana ati. Eddenzi bwe lyawulira eddoboozi lya nnyina waalyo ery'obuyinike ne litulika ne likaaba. Zirobola enku teyaziddira, n'agenda eri mutabani we eyali akaaba bw'asikondoka ng'afeesa atibula nnyini ekyejo. Ddiba teyaliiwo era ensonga zonna zaamunnyonnyolwa kiro ng'akomyewo. Ddiba yadda akongozza omulangira Ssegaamwenge, naye ebigambo mutabani we bye yamunnyonnyola omwenge byagumumalako. Mivule yalamya bulungi nnyo buli nsonga ng'abazadde be bombi bamwegesa amaaso, naye ng'amaliriza kwe kubuuza nti kale bakadde bange ndirabika ntya nate mu maaso g'omusomesa wange, era n'abeeranga ntya ne bayizi bannange abandaba nga ntaamye obugo bwe ntyo. Ndabye nnyo kuba sikyadda ku ssomero. Nnyina aba yakwogera ebigambo bitono nti eyalugguddewo leero yaluggudde bubi. Omukulu w'essomero naye n'akonkona ku luggi olwawulira eddoboozi nti nze omusomesa. Ddiba n'akoona ku Zirobola n'asituka nga bw'amwenyamwenya n'agenda okuggulawo oluggi. Omukulu w'essomero olwalaba ku Mivule nasse ekikkowe eky'amaanyi n'agamba bazadde be nti bazadde bannange, nze kyenkana nafudde dda olw'omwana ono. Omwana yabadde agenda okukola ekintu nze ne basomesa bannange kye twaludde okulaba n'okuwulira eky'omuyizi okukuba omusomesa we, naye Katonda nnyini ggulu n'akiwugula. Omwana n'awulira eddoboozi lyange n'assa wansi omukono gwe, ekyo nga kiri awo. Ekisinze okutuluma ye mwana okuva mu mikono gyaffe n'amala gapaala n'abulira eyo gye tutamanyi. Olw'eggulo lwonna tunoonyezza omwana oyo mu nsiko bw'atatubula nno, ate ku ssaawa 9 natumye eno omwana n'atabasangawo. Zirobola kwe kuddamu nti we nabadde nzikiriridde mu ggwonvu. Ddiba kwe kuddamu nti mukama wange nze sitenda. Omuganda yalugera nti bazaala mubiri, naye omwana Mivule atuwe mudde ffe abazadde be. N'akyukira mutabani we n'amubuuza nti ani akola nze kyesikolangako mwana wange? Wali olabye nga nkuba ku nnyoko? Ko Zirobola nti ng'onkubira wa? Okyankuba kaakati okuggyako lwe wankubanga nga kyojjo mpase nange nkyayina amawaggali. Wali ozeeyo okungezaako omuggo yadde oluyi? Ddiba n'omusomesa ne basiriikirira nnyo nga batunuulidde omwana eyali atudde nga yeefunyidde mu kasonda ng'eggongolo. Oluvannyuma Ddiba kwe kusituka ne yeecwacwanira mu ddiiro awo n'anoonya omuggo asaamire mutabani we. Omusomesa yalaba nnyinimu akaaye n'asituka mu ntebe nga bw'awujja emikono okwegayirira Ddiba nti ssebo Ddiba tokola kabi ku mwana oyo. Ebyo byonna byamuyita ku nviiri ne bimugwa nkoto. Nkugambye n'ataama nga takyasalikako musale olwo nga yeetalanga namutala omunyageko ente. Kyokka omukulu w'essomero n'afuba nnyo okumuwooyawooya. Ddiba ye yasooka ne yeetondera nnyo omusomesa olw'ekikolwa mutabani we kye yakola. Oluvannyuma n'amutegeeza nga n'omulenzi bw'atakyamuzzizaayo mu ssomero. Omukulu w'essomero yamunnyonnyola nnyo nti tasaana kusunguwala nnyo bw'atyo. Yamutegeeza nti ye ne basomesa banne baali baagala omulenzi addeyo okusoma bongere okumubuulirira, naye musajja wattu yassiwanga nsaano ku mazzi. Ddiba n'akubira ddala enkanda wansi. Omusomesa yalaba guli bwe gutyo n'asiibula ng'alowooza nti bwe banaasigala ababiri ne Ddiba ng'amuwerekerako anaakyuka ku ndowooza ye. Naye ekyajja omusomesa
n'amufuula enviiri ku mutwe. Ddiba kwe kuyima mu kisasi n'amusiibula. Ko omusomesa nti ssebo nkwetaagamu wabweru wano. Ddiba n'agenda naye okutuusa lwe baamalako olujja. Omusomesa n'amugamba nti munnange nze ndi musomesa era n'akasomeseza emyaka 17. Mu bbanga eryo ndabiddemu abaana bangi era nkoze ku bizibu byabwe bingi. Nkusaba owulirize bulungi bye nkutegeeza oleme kwejjusa oluvannyuma. Ko Ddiba nti mpulira ggwe ate ggwe nze atali muzibu w'amatu. Ko omusomesa nti ssebo oli muntu mukulu era by'olabye ebibi n'ebirungi nkumu naye ebiri mu maaso eyo tebigenda kuba byangu kuba abantu abatayigirizibbwa nnyo. Ekyo nno nkikubuuliddeko kuba ffembi tuli bazadde ba mwana ono era ffenna tumulumirwa. Nze munnange amagezi genkuwa gaakuzza mwana mu ssomero ajjeyo byajjeeyo anti essomero liringa luzzi oli amazzi gasobola okusenamu gaatwala osanga bye yandiggyeeyo byandimuyambye mu bulamu bwe nga nammwe abamuzaala mumaze okugenda gye batambuza emigongo ng'obwato. Omusomesa olwasirisa ebigambo ebyo Ddiba n'amuddamu nti ekyo ssebo ky'osembezzaayo sikirowooza bwe ntyo. Omuganda yagamba nti kuba emyali ne luleka agibumba. Omanyi otya oba yali tusooka okufa. Eby'omwana okudda mu ssomero biveeko. Katonda kye yateekerateekera omwana oyo mu bulamu bwe ekyo kyalikola. Omusomesa yalaba gutuuse awo nga Ddiba aguggubidde kubutazza mwana we mu ssomero nga naye ata ng'asiibula nga baawukana. Ddiba yaddayo ng'atolotooma nti ssebo nzizeyo omwana wange bamukubenga eby'omu nsiko mbukusoma. Ebyo nze sibiriiko leka omwana wange n'atuula waka alikola emirimu nga nze gye nkola giri mumala. Bw'atyo Mivule ng'atuula mu maka g'abakadde be ng'ebyokusoma abivaako. Abange naakulabako akatono aba akyadde munzikirize nzire ekyaggwe tuddingana ate ku mulundi ogunaddako nga twejjukanya ku bigambo bya Basajja Mivule anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe.